kakati muzee Kamadi ebbanga liwedde akasente kayenga sikalaba kakati kaluddeyo naye munaku 2 nja kuwa miliyoni yo naku 2 wasooka n'ongamba omwezi negugwako n'ongamba omulala negugwako nezimbula nsakuba kati 5 wabumba kakati wasigalayo miliyoni 1 kakati munaku 2 ngenda zikuwa nate buli kiseera omusajja akusuubiza ongamba yakusuubiza ssente nga sizira ugambye munaku ezo ngenda kuwa singizo miliyoni nambe yasigalayo kasente bwe zikulemera nze poloti nga njeddiza onompa miliyoni zange 5 ebekulemerera ate ngende myeta ku miliyoni 1 nambe yasigalayo anti ziruddeyo nja zikuwa okikakaza muzee Kamadi tekajja kunemerera nja kutasula kale oli bulungi gyendi muzee Kamadi muli mutya kati muzee Kamadi nze neyongeddeyo naku 2 nga bwogambye naku 2 nja kutasula kale seko muzee Kamadi oli bulungi yeba kale mama nemunange wankulu otya wali oyagala nkukole ntya kusente ezo tunakuwa lyano bwanyumya sente ezo sente mmeka emitwalo 5 gye wampa zali ntono ezo olaba nga nnyingi nogenda kugenda mu kaluumu olira nno muzee Kamadi emitwalo 5 gy'oyagala tugendereko mu kaluumu ezo zali ntono nze kumuva Bulaaya ezo zaali ntono nnyo sisobola kati kubodo oyagala tukole tutya muzee Kamadi byenjagala obimanyi nakugamba nze njagala miliyoni 4 ate oyina no oba ompa kyapa oba nkolera bizinensi naye sebo mitwalo 5 mbu tugende mu kaluumu nze muva Bulaaya miliyoni ezo 4 nja zikuwa okakasa okakasa onozimpa naye nkuweera mu kaluumu zimpera mu kaluumu tugende teka kubeera ate muyaye kunsinga ate muyaye ki ozimpera mu kaluumu tugende kuweere wali tujja kyogerako ekyo jjajja ekyo tujja kyogerako so si kati lwaki kati awatali kati ate ngenda zokuwa anti tewali buzibu gwe bw'onoozifuna ng'onkoonako kale naye munnange ennaku zino nesimu gyekubira tukyazikwata nze Kamadi wangi nze simu yo egyo emitwalo 5 teginkwasa simu yo lwaki olwo wankyawa bwe nazikuwa nonkyawa ate singa nakukyawa nandiyimiridde wano nenjogera naawe kakati jjajja toyinako mpaddeyo akatonotono tawo jjajja Kamadi kyenva nkwagala ompadde kano kokka kale webale mukwano akasimu kange ndowooza okayina nkalina kale onkoonako mukyala Namusooke nsanyusa okulaba osanyusa okunda tuwuliraawo nedda guno mulyango gwa bizinensi tebwongobawo engeri guno gye guli mulyango gwa bizinensi oyinza okuyiwawo akantu ebintu mwe mubikwata bubi ate omanyi omuntu ye alowooza kyakola n'abalala byakola abantu mwebikka bwebisi naye nga mwenna mubikola ate abasaba omulimu gwammwe temuli bakafulu naye nga muli muti eyo gye tuli nnyabo omugamba kyeno gye tuli tutyotyo mugyebale gyonna neera si nnungi tuli eno tutyo muli eno mutyo tebitambula bulungi batono wabula bannange katwongere essaala ebintu bigende nga bitereera amiina olaba ntuula obutuuzi wano bwenti neneemagazza ebintu bibi nnyo kakati ngo ozo okundabako buzibu kyolinayo omukolo ozze kumpita ku mikolo anti munnaye luli eridene we twayawukana bubi naye ndowooza kulina ebbanga lyemmaze nga sijja ndowooza wantegekerayo kantu kange kuba kati ewamuwalawo gye wansindika mu butuufu twasisinkana naye namusanga twasisinkana mu kkubo muwalawo era okwogera ku bya ssente
bambi nga mukazi wattu n'embeera gy'omulabamu. Wabula mukazi wattu kati omukolo yakola gwaki nga talina ssente ng'ali mu mbeera mbi. naye namusooka okimanyi abaana baakusala. Totandika anti saluni kunkubira vvu. Si bye bikuleese wano. Si bye bikuleese, kiba bye bikuleese genda. Amazima googerwako naye abaana baakusala. Singa olaba muwala wo bw'atunula. Totandika. Wali ozzeemu omulabako bukyanga agenda waka. Ensonga z'abaana bange oba zizo ze zikuleese wano. Ayya, kati era kyekinsitudde byebigere bino. Waakiri ontetenkanyizeeyo kyontetenkanyiza ne bwompaako makkati. Ebirala tunagenda wetetenkanye mpola n'omalayo. Anti saluni. Ebintu bya ssente wandibadde osooka n'obireka. Era bw'otuuse wano kyensoose okugamba nti ennaku zino embeera mbi bakasitoma. Tebakyalabikirako ddala. Olaba ntuula bwenti ne neewunika bwenti. Obudde buziba nno nga ntudde nga tewali kigenda mu maaso. Ate mmwe lwakubanga kale nti luli bwe wajjira mu bbugumu n'oyogera wano ebigambo bingi embeera n'etabeera nnungi. Naye singa ozzenga kati tunnyonnyolegana omuntu n'ategeera. Nze okusasula tekindi mu buzibu. Lwakuba ebintu binkwata mu bukwasi. Nze nagenda okujja nga bakuŋŋambye. Nange nakwetegekera. Mwagala nnyo okuwuliriza ebigambo by'abantu. Omuntu olw'olumu owaako munno obudde n'ogumagumamu n'olaba. Kati teebereza. Omukolo bukyanga guggwa giri myezi 5 bwe giti. Ogiyita na myezi bwezi. Tetulina bwe twagenze wala wandigumyemu gumako. Omwaka guno gunaggwerako olaba oba n'abasiina kyenkozeewo. Abeno tibaliyo. Abeno Wanjani oyo. Yenza mukiga. Mutaka fitu. Yagwe mukiga. Nga nsanyusa okukula. Je baleko. Mama leero kingo zoli musanyu. Sia gomanyisa lye nyina. Nulinga wasanga eri nomvuma nga simanyi toyinza n'okuteeka kaka mwenyu weka. Ekyakuvibwa kimanyi. Kyali ki? Nali nonya sendezo omukazi ng'agenze mu ddwaliro. Ne kati yazadde. Mukyala wange yazadde akaana akalenzi. Era akaana ninkatumirawo. Kiribedda Francis. Yazalidde ekyalo kyonna. Kyoka kyo wamutumye Kiribedda. Ate omwana wa Kiribedda. Nze ndi mukiga ne mukyala wange mukiga. Twazalidde Obuganda. Nkutegedde. Awo mangu nimutumirawo. Abula mukulika kati kapito obadde omwagaza kikuba taliyo. Oli mwana namuzalidde kyalo. Soko mpeyo byompa. Kubanga omwana alina okwambala, alina okunywa, simanyi mama w'abaana alina okunywa, alina okulya. Kati ate nze naawe kimanyi sina ssente. Kati bye badde ozogamba kapito. Byenziza okubagamba mwenna, ngenda mbuulira buli muntu yenna. Nsolooza kale engeri gye nazadde omwana nga nimuzaalira mu Buganda wano. Aba yafuuse Muganda, mwana waffe. Ffenna. Kola kyokola maama nveewo. Nkole kyenkola. Kapito taliwo. Nzize kulaba kapito nsanze gwe. N'osobola okukola nga kapito. Kati nkole ki? Mukyala nanduto. Mpa kyompa ngende. Nina amabaafu. Gagali oba nkuweekemu? Baafu nyina nyingi. Kati oyagala ki? Oba oyina obugoye ekyokulya ne ssente kale nazo nzitwala. Oli mwana waffe. Omwana waffe. Osobola okutwala ebibiri. Ebibiri sibitwala kati gwe ebibiri bikolera ki? Gwe mukyala wo abage nayinza okulekera ebibiri. Kati bw'abazaalina bagaana ssente. Nze ebibiri sibitwala. Ebibiri tebigula kitamala ky'amazzi. Nze wange sigula amazzi. Twamanyira kimaga bwerere ate kati ngula amazzi ganusu bibiri. Abula baabo ozze kusaba naye ate ozze kuyomba. Kale lindako nyinayo ekirala. Leetano. Tembadde nerabidde. Awo nno. Oba ssente ozigaanye omanyi? Kirabye. Ono omwana ajja kukola. Yamufunamu ssente. Ndafuna mu mwana ono. Wayi. Mbadde obadde nnoonya ebirabo by'okkuwa nga bimbuze. Twalira omwana waffe ayambale. Manyi bange yakangulira nga tekantuuka koze kankatereke. Bino biki byompadde? Kapale. Gendo yambaze omwana waffe. Wadde ndi mukiga nesituuse ku ssalino. Nze omwana wange kano ndabanga kamuwala. Ate nze nazadde mulenzi. Ate kati omwana ayawula nti ono muwala ono mulenzi. Bonna bambala kimu. Nze wange tayambala bino.
nawe ojafuna gokambaza kaligoloza tozara oba lyo kulya buli mmere y'omusajja nakujuza toyi nawe kwata ojafuna gokambaza zekaganya era nawe ojarufuna kwata ojajambaza mwana wo ngabanno kyova abakiga mujja kuba baabo kati bakuwadde sente oziganye nkuwadde empale y'omwana ogiganye onogira ng'omwana ayita obwereere gamba bawo kapito wabaze mwekunganye nga famire yonna mufune kye mulina kumpa nja kujja nkinone nga byenkuwadde obiganye kati osuubira ki ekisinga ku ebyo ebiriwa bino byekwadde mbadde nkuwa nusu 2 obiganye tobayita abaana mu ddwaliro bagendayo n'obbalaba babawa n'ekikumi naye nze nkuwadde 2 nze owange tagenda kukwata 10 we nkugamba sente ze yafunye zino sangena mu mitwalo 4 kati ononye eki nkugambe nonye nzize kulaba kapito taliiwo gano maka ga kapito wange nze nanyiniwo gwe nanyiniwo nikiwunzika kirya gwe wazimba wano nawe bakuletawo bulesi bandeeta naye maka gange tikikufuula wo wabula bambi era we mutwe we mujja okubeera nga muli baabi nguminkiriza emyezi 5 gwogiyita 5 kyokka era sitiru okyaŋŋamba mbu nninde omwaka we gunaggwerako yiye gwe alisalu toyinamu kumugumiikiriza wadde naye abantu olumu mubalirireeko bannammwe kikyesakkolera tubalirira era tusaasira era yensonga lwaki tubawagira kyekyakundeesa nze namusoke nayina obusobozi obugenda e Kampala nendeeta abasaaluuni naye nagamba kampagire owange ku kyalo kati sawa yonna era nja kusasula kuba ebbanja lyo ndimanyi gyeri ate sente wejjira ewooma ab'e Kampala bo bogamba okuleeta wali basasuzaaki era bandingumiikiriza namusoke toli musasuzi busasuzi kati gwe tontegedde butegeezi bivudde emyezi oyagala biyingiza mwaka mulamba kaakati nnyabo essuubi ly'okufuna sente sikyalirina ngenda kwesasula mpamwene essimu nesasule twala eriva sisobola kuviiramu awo ng'otwala otya essimu yange era essimu omanyi nagijja gy'owamba kuba we bituuse kati tokyansasula ndekandekera essimu sikuviirako kakasi gweviira ku ssimu sikuviirako wano saluuni onzibye obye essimu yange mpa essimu yange gwe sigenda kugikuwa mpa essimu yange gwe oleesa miggo kunkuba nja kukuba nze abanje zange nkugambye nja kukuba mpa wabula ojooga nange nja kukuba nze nkukuba ejjinja kwekyo ekibuto ebyenda ne biyiika osaaga twala eri otiisatiisa kati weekukumaki totiisatiisa onzanyira mubiggwe mpa essimu yange nakola toyagala kunsa sigikuwa ngenda gitunda akirinesasimu sijja kuviiramu awo kati kanjitwale sisobola kuviiramu awo n'ebiyinja byo biibyo njitutte kati kola kyobo obubbi obukali yesiriwaza oli kabbi simanya kagenze akazi kankwatidde ejjinja naye akantu kano nno kale kakalina kyekeeyita bwekajja kano kagala kunninyako bulinnya naba nange akakazi ako kalabe kakalina kyekanoonya kalowooza kamaanyi nnyo kamponye mbadde ngenda kakuba naye nkikataasiza kimu kubulawo omuntu akataasa neŋŋamba kankeesonyiwe kubanga nyinza okukuba nenkatulako nenkaasa nenkatira bwere ate ne bansiba singa wabaddewo wano akataasa mbadde ngenda kakuba naye ate yessimu gye katutte kagenda gisasula emirundi 6 kati ninamu essimu 5